Don Kulisi ate wadde mwogereko ki, omwana omugabi ng'oyo tebasaana mukwata, wabula bamubanja bonna bekuŋŋaanye bajje gyendi. Obasasule? Nja kubasasulako ebitundu bitundu, bamuleke yetereeza, akyetereeza osanga alina emirimu gyaliko. Naye nga mwana mulungi nnyo. Simunyegako nedda ekigambo nekimu, naye nga kabuuze baali muwazaaki? Zabatwala bweru. Byagala kudduka wano eryoka n'abibba wano, tewali mirimu. Mirimu gyababula. Ababba bayigirize. Nze ekiri ogenda ebweru okunoonya ku sente okuba ekyeyo. Ah, mukolere wano. Lwaki oddira omuntu gwotamanyi mbu gwesiga omuwa esente? Tolabanga oba ogenze wala nnyo, omuntu tomumanyi, ng'omwesiga omuwa esente. Kati gwe Don Chris omwagira buli kyeyakoze, baleke fuluma. Biragawa? Ah, sente weeriire wamma, ajja kudda wano, temujja mukwatako. Ogambye bonna abamubanja bajjo baweko, bakutuukirire baweko bitundutundu. Ajja n'endagaano, nyamuwaako ekitundu ky'essente. Oba ajja ne risiiti? Risiiti ebireka obukakafu, agira obukakafu. Era ambulira ekyali agenda okukola ebweru si byo byokka. Ojje ombuulire nali ngenda kukola kino, nzire. Naye baba baali bagenda kukola, tebadda wange, tebajja wange. Kati wali oyagala abajja ewa baba balina kuba baali bagenda kukola kikucakala? Aha, yali agenze kusisinkana muzadde we akomewo. Lwaki temwagala abantu bagende ebweru beeyiye banoonye ku ssente? Twaleeri kale Museveni anaafuga kimu, munaava wano mwenna muddeyo ne mutuleekaanira ne mutandika okutuvuma. Mubeere wano. Balina olonda. Temunalonda muzeeyi nga mudduka mugenda bweru. Bwana gwe wakoze bulungi obabba. Ogera oligagamba nti no okubba kintu kirungi nnyo. Si kirungi, naye yakoze kirungi. Kirungi kitya? Babadde balagawa? Kukola. Kukola wano tewali mirimu. Tegimala. Kikyonyumya, mirimu giri wano gifa tulo, mubagenda bweru kukola. Sente zonna miliyoni babajjeko meka buli omu? Waliwo ab'ekumi, waliwo ab'essatu. Katolabanga basiru nnyo, miliyoni 10 tezikola bizinesi wano.